Kati guli mulimu guli permanent, okubeera minisita guli permanent. Kati abali ba minisita omwaka guli oguwedde, ba minisita toyokya ngalo zo ezikuliisa. So nze ndiisa, ndi mukozi ng'abalala balina ennimiro, ba minisita abalala balina faamu, nze nina ebidongo ne stage ne tent mwendya sente, era nja kusigala nga nkola. Ate n'okwewala okubba sente z'omuwi w'omusolo, nina kusigala nga nkola zino ezange nga nzirabako. Ez'omuwi w'omusolo nja zirabanga bulabi nga nzikubira bbaayi. Ba sponsors abaagala osponsoringa mu bivvulu bye batugoba, oyagala MTN yokka yokka? Njagala bajje bwe baba nga bali serious. Ne Haji, ensonga ezo wazikomyawo oba wazijjuka? Nazigobamu abayaaye abaali baziyingidde, neŋŋamba tuzirekere kooti. Nagamba abafere, abayaaye, banakye abeegwanyiza buli kintu okukibeeramu, ne bagamba mudde ebbali, muleke kooti ekole ki. So saagala kwogera ku nsonga eziri mu kooti, naye era nkubiriza abasajja abakulu mwena muve ku bwana obutaneetuuka, mwesonyiwe obwana obuto. Ogenda nga mwebaka ku bwana obuto, mugenda kufa. Ate nsaba n'etteeka erikwata omusajja ebakakasa nti wakuta akawala akato nga tekanaweza na myaka 15, kaba balina kuba 18, ne waliwo ab'e 15 abalidde emmere ya genetically modified nga bwemulaba bakola ddala emberenge. So kati mwewale okugendamu abo abaana abatanatuuka. Kasooli atanatuuka temumumeketa, muli ebikasooli byebikulu bigundi bali abagamba abayimbi abalala baani bwemumanyi abo, muli abo we bati abazeeyi. Minisita. So mubeere bantu balungi. Minisita, nga tuzeewo kati ni mu UCC, nammwe abategesi b'ebivvulu bavuddeyo ne babateekako akazito k'okusasula layisinsi buli kivvulu ky'ogenda okukola. Anti kati bajja tubuulira engeri gye bagenda otuwaamu, kubanga byoteekawo ebyo ebintu ojja kutuyita mu meeting batubuulire teeka ki lye bayiseemu okutusaba layisensi ne KCC erekerawo zitusaba, then tumanye nti tusasula muntu omu yatusaba, si KCC kusaba, poliisi ekusabe, buli omu ne UCC ekusabe, ekinavaamu nga n'aba Uganda Sewage Corporation nga nabo bakusaba, kivaamu nga ne Uganda Musician Association ng'ekusaba. So UCC nga tenatandika kwogera bingi, esooke yeetereeze. Era nja kwogeramu ne Honorable Nyombi Tembo, akulira UCC, mugambe sooka otegeke omusomo gw'abapromota n'abayimbi, obabuulire esente z'obasaba zaaki era bafuniramuwa. Yes, kubanga ffe tusasula VAT, musolo gwa gavumenti omukulu, ate tusasula KCC okustaginga concert mu kitundu, local authority oba local government. So ate sagala UCC ereme evudde ku radio ne ku TV ate gyebuukire ab'ebivulu. Batugende nno mpola, tetuli bangu. Kati njogera nga omutegesi w'ebivulu, sogera nga minisita. Thank you. On social media mutabani we n'avaayo, ate nga tumanyi oli minisita w'abavubuka, ki kyoyinza okwogera ku mbeera eriwo? Ekisooka njala kusaasira Chameleone, y'omu ku bayimbi bange benpromotinze emyaka emingi ennyo. Bannange, omuntu alinga Chameleone mu Uganda sinamuwulira. Ayina voice, ayina buli luyimba lwaleeta lubeera lukola ki, lunyuma. Tumusabire awone. Sagala kuyingira mu bya famire, omwana we, mutabanyi waffe byeyamugambye. Omwana alina right okumugamba kuba awezeza emyaka 18, ate abaana bwe tubazaala bebalina okubeera bagaidi baffe. So sagala kunenya mwana, ate sagala kunenya Chameleone. Tumusabire awone, tusobole omurehabilitatinga oba okumuzimba okulaba nti addamu akube shida za duniya ezasooka, addemu atukubira ezo enyimba abantu ze baagala. Era bwenva wano ngenda mu ddwaliro okulaba ne president. Twamutegeezezza, era president alina entegeka gyagenda okuyitamu okulaba nti Chameleone bamutwala okumuwa expert treatment okulaba nti tumwongerayo emyaka emirala 40. Yes. Okusinziira ku bitambuzo, kigambibwa nti mwenge oba drugs bye bimusumbuwa. Oli minisita w'abavubuka, bana abavubuka Engeri gye abato engeri gye sirina kuuma kakebera kulaba oba ayinamu omwenge oba drugs, sisobola kubyogerako ebyo. Naye nze kyemmanyi, gyo nalabye mu kavidiyo akamu nga balina ewizo nga balina cupa ya Fanta. Kati drug eziba ziyita mu Fanta ne mu Coca-Cola, then kibi. Tulina okwetegereza ebyo bye tunywa. Olwo abavubuka babyettanira ennyo, oyinza bagamba ki? Ababyettanira mujja kufa. Kasita obeera onywa enjaga n'onywa neweekuba empiso n'olya akawunga, gwe tugenda kuziika. Ojja kuba ng'ovuddeko nga by'obuuza tebitegeereka, nga by'oyogera tebikwatagana, ng'oli awo ng'olinga nga zolo oba Mawube. Babiyita ani? Mawubwe. Mawubwe. So mwegendereze bye munywa, kuba waliwo omwana omu, omuyimbi omu bamuyita ani, namulaba waliwo bali bamubuuza, ye ng'ayogera birala. Omuyimbi oyo bamuyita ani? Ozambe. Ye Ozambe. Aha, bamubuuza kino, ye ayogera kirala. So kati kubeera ng'olina talent, ng'olina talent, eh? Yani? Local Giant. Ye Rock Giant. Yes. Yes. Kati Rock Giant muyimbi mwakabi. Eh? Muyimbi wakabi, naye namulaba nga bamubuuza kirala ng'ayogera kirala, nga yagamba ebimwogera sibimanyi. Ngalinga agamba nti Christmas yalwa ku bbalaza eri eyayita. So nja naye kumunoonya mukwano gwange oyo, kubanga yali mukwano gwange Rock Giant. Ngenda munoonya njogereko naye, mubuuze ki ngeri tusobola omujjanjabamu addemu atereera, addemu akubeeraga, kubanga yali amanyi okuyimba. Rock yali amanyi okuyimba. Ate kyewunyisa, abawala abaali bamwagala bonna badduka. Abamawulire, abawala bonna bayagalanga Rock Giant, bonna abawala ba Spark, NBS, NTV, bonna badduka. Awo wennyini waliko mu Tulwawo okukufuna. Ebigenda mu maaso bibadde bingi ng'ebya UNCC, UCC, yes. Ekisooka, UNCC yaleeta ekiragiro ng'ewera okwepica n'enkudi, naye ate beerabira okuwera ono Omunigeria yabadde wano, yabadde azinira ku stage ng'azina ekimansulo. Bamuyitaani? Jamaica. Mu Jamaica. Dexter Daps. Yabadde azina ebimansulo. Kati abantu bwe batyo kasambeera nga muzina ebimansulo, tubegayiridde mugende mubizinire mu zoo, muleke okubizinira mu baana, kubanga abaana bagenda kubiraba. Kawala kange kalabye oyo mu Jamaica ne kagamba, "Daddy, now this lady had a judge's dress. Now she has removed judge's dress. Now they are naked." Omwana nemugamba, "No, don't watch such. That's not good for you. Never watch such thing." But wemba siriiwo, yo aba abiraba nga naye atandika okubiika. So tubakubiriza mwenna abategesi b'ebivulu n'abayimbi, tugezeko okubeera decent nga tuli ku stage. Abazinyi b'ebimansulo, mugende mu mabaala eyo gye mubizinira, eyo ku Lwaga Road ne ku bifu biri ebirala. So manga bayitayo wani? Mu Best. Simanyiyo. Ate boys. Abo balina Yeeyo. Kati mugende eyo mukolere ebyo ebisirusiru byammwe. So n'ekirala, njagala kwebaza Uganda Communication Commission okufulumya ekiragiro ekiwera ennyimba ezi promoting ebyobuseegu. Nze ndi muwagizi wa Gravity, era alina ennyimba ze zensinga okwagala, wina ani zinyimba ze ennungi nzaagala, naye olw'okujja ku stage n'atandika okuba n'omukyalo oli omunene n'amwebakako n'amugwira ku ttaka neyevulungula mu ttaka, ndowooza kiseera kituuse aluleke, kubanga ye ali talented. Then n'oli omulala Lil Pazo, naye muyimbi mulungi, naye oluyimba lw'enkudu nabalabye yabadde Kamuli, byabadde akola tebyabadde birungi. So Lil Pazo oyo omu ku bayimbi bensinga okwagala. So Lil Pazo, tuddeyo tukube music oli owaffe. Ogamba nti baali tebategeera music wo, waleeta kino ate ne bakutegeera nnyo. Kati ate tuleeteyo ekirala, naye nga kirimu Katonda, kireme kubeera bajja kitegeera nga kirimu Katonda, naye nga tekitegeeza nkudi na kwebaka ku mwana ng'abaana bato bebaka ku baana abalala. Ekyabadde Kamuli, vidiyo eyo teyabadde ennungi. Naye ate njala kukubiriza UCC ne UNCC, bano abayimbi tetulina kubawera nti kubanga bayimba bubi. Tulina kubabuulirira, twogere nabo bulungi, tujja kubajjamu omulamwa. So tukolere wamu okulaba nti tupromotinga industry. Ate abayimbi, ku luno president yabawadde Christmas, yakkiriza etteeka lyammwe erya copyright. Nga Eddy Kenzo bwe yagambye, cabinet yali approvinze etteeka lyammwe, kati ligenze mu parliament. Kyemanyi nti mu January, February lijja kufuluma, muzeeyi aliteekeko ki omukono. Kati mutandike okufuna ssente. Kati Chameleone wadde nga mulwadde, buli lwenkuba music we ku radio phone n'okuba nga nkola ki, nga mutemera. Buli lwenaba nkuba music we nga mutemera, wenaba nkuba. So newabeera Moze Radio nti taliiwo, music we wemukuba ku radio oba ku bivulo oba wa, nga mbatemera, nga bafuna ki, nga bafuna ssente. So abayimbi, obwavu mugenda busiibula, naye temujja busiibula ate nga muli mu njaye, muli mu buwunga, muli mu pawuda, muli mu mpiso. Muve mu njaye, muve ku mafuta, musobole okukola okubeerawo emyaka 80. Nze nesiimisiza nnyo wenalabye muzeeyi Sebata ng'akyayimba after 40 years. Yabadde 40 years, 50 years? 42. 40? 42 years of music. Singa yali kawunga n'empiso, singa naye abeera mu malwaliro. So abantu basiiwuuka ne bavaako. So twewala okusiiwuuka, twewala okunywa enjaga, ebyengenge n'ebintu ebirala ebyo. Walagi mubeere nga Bajjo, munywe kwete, bungu, malwa, ebyo tebirwaza ate tebisuula ddalu. Kubanga ye musajja wange yali anywa ebyo ebibi, ne mugamba ogenda kuvaako. Kati wuyo atandise okusoma, kati eyita Professor Bajjo, ali mu kusoma digiri esooka, naye kati yagambye, "Nze Professor Bajjo." So mubeere nga Professor Bajjo, kati yava ku ebyo, ali mu malwa, ali mu kwete, ali mu takyanywa mandule. Nimbye sebo? Nimbye? Nedda. Akyanywa? Tanywa. Akyaginywa? Nedda. Kalanywa ki? Anywa soda na kwete. Nakwete, anywa kwete. Eh, malwa. Very good. Kwete. Mbadde manyi nti balimba nze, kuba yangambye yabadde wamawulire. Yes. Okay, Honorable. Gondera amateeka ga poliisi nga wemujja okudigira mu bino ebyalo bemugenda okujja mu bivulu byaffe ebitegese ebyenjawulo. Mugezeeko nnyo okugoberera amateeka agateebweddwawo Uganda Police, ate era agafuga ebyokuyimba. Tukubiriza abayimbi abajja ku stage nga mumansudde, nga mulina obupale bw'omunda bwokka, temujja, kubanga tujja kubakwata. Tetukyayagala abantu kujja ku stage nga mulinga nga mwonoona abantu. Babeera ku TV nga balaba nga bwe mwambadde, nga mwambadde bubi. So oba oyambadde obupale obwo obwomunda nga bwolina bwokka, ku luno poliisi yasazeewo ejja kubakwata. Babagulire gomasi, muyige okwambala gomasi, besibe gomasi, mbeere nga bali abayimba ne Muzeyi Sebatta. So tubasaba mwambale bulungi. Then ekirala, tukubiriza abayimbi abanywi b'enjaaye n'abayaga mwenna, akasobera ng'omanyi nti oginywa nnyo, wegayiridde, mala olunaku lumu nga tonaginywa, onywa amazzi, ogenda okuyita ku Sheraton ekyuma kireme kukwata ng'owunya njaga. So kubanga tebajja kukkiriza njaga, abanuuna amafuta g'ennyonyi, abakozesa ebiragalalagala, ababina obuwunga, ku luno ebyuma bigenda kukwata ebyo ebintu byonna, kubanga tubitegedde bibaviiriddeko okwonooneka. Kati abaana abawala ababbi babadde balenzi nga be babba ku motoka. Nejjo wiiki ewedde bakuta omuwala nga yali mu kumenya emmotoka agende afune sente agule empiso oba agule akawunga asobole okunuuna mu munyindo ze, nga yavaako atandise okusiimuuka. So tulina oba protectinga nga government, ate nze nga minisita wamwe nina okulaba nti mbaprotectinga. Mwe abajja okunyakula obusimu mu bivulu, si mu byange byentegese byonna, ku luno twategeraganya ne poliisi nti n'ebyabalala byebategese babawe security emala, tulabe nti abantu tebababbako masimu gaabwe n'ebintu byabwe. So mbagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja. Ashbag abuuzizza nti MTN enaabawola ssente. MTN ebazeemu nti ejja kubawola ssente ez'okugula tiketi.